obulamu bwange bwonna tunuulirenga obulungi bwe era mwebuuzengako. Ankuddiremu kyensabye era kyennoonya kiri kimu kyokka, obulamu bwange bwonna tunuulirenga obulungi bwe era mwebuuzengako. Wano tunoonye bulungi bwa Mukama. Fuba olwaleero okulaba ng'ogenda n'obulungi bwa Mukama. Musomesa oba tamuwulira atugambye Yezu tubeere mu ye naye abeere mu ki? Bw'obeera mu Yesu naye n'abeera mu ggwe olina okugabana ku birungi. Simanyi kiki kyakuleese wano naye kyenkukakasa kiri kimu, olina okuva wano ng'olina obulungi bwa Mukama. Tojja kumukwatako obulabe bwoti, tosobola kubukwatako, naye with time ogenda kukwata ku bulungi bwa Mukama bwoti. Amina, amina, amina. Njagala kubuulire ogenda tuuka ekiseera nga teweeyogerako ng'abantu batunula butunze bagamba naye Katonda we yeebazibwe. Amina, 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 amina. Kankubuulire ebyotambudde si bya bwereere, olwaleero ogenda kulaba ku bulungi bwa Mukama. Amina. Kati buli kyokola kyonna olina okuteekamu amaanyi okuyimusa erinnya lya Mukama. Erinnya lya Mukama bwe lituula mu bulamu bwo, buli mbeera esesetukanga evaawo nga gw'oyitawo buyisi. Amina, amina. Simanyi mulogo kyasinga ono? Waliwo asinga ono? Kubanga ono yakola eggulu n'ensi, n'abo abeeyita abalogo yabatonda. Sitaani mwoyo, era kirina okumulwanyisa kulina kubeera mwoyo. Katonda ki? Katonda kyeki? Mwoyo Sitaani wali omulabyeko? Kati gwosobola omulwanyisa gwe? Gwali emmere osobola okulwanyisa Sitaani? Ono omwoyo muki? Omwereere ono. Kati okufuna ag'amaanyi nawe olina okuyingira mu mwoyo. Kigambo yaliwo, kigambo n'afuuka Katonda yaliwa. Y'ono. Olwaleero weegayire ebintu bijjemu okusaaga. Teekamu amaanyi. Eyo embeera egenda kuva mu bulamu bwegende. Amina, amina, amina. Ayi Yezu tuweereza amaanyi, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Yesu tuweereza amaanyi, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Tuweereza Yesu tuweereza amaanyi, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Sikulira, sikulira. Yesu tuweereza amaanyi, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Taata yamba. Yesu tuweereze mwoyo wo, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Tuweereza amaanyi Yesu. Yesu tuweereza amaanyi go, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Tuweereza amaanyi Yesu. Yesu tuweereze ebirabo byo, by'oyagala tubikole n'amaanyi. Weereza, weereza. Amaanyi ge wayambasa abatume gaweereze, tubeere
tubeere n'amaanyi. Weereza imba n'abaana oluganda abakyasa bangi nnyo na Mukama tebaali n'amaanyi. Weereza weereza n'abaami b'ensanze bangi nnyo na Mukama beetaaga amaanyi. Tuweereza amaanyi weereza n'abavubuka sanze bangi nnyo na Mukama baweddemu essuubi. Weereza weereza Yesu Tata lw'oyagala Tata tuweereza amaanyi Tata lw'oyagala Mukama tuweereza amaanyi Tata lw'oyagala Mukama tuweereza amaanyi lw'oyagala Tata tuweereza ebitone byo Tata lw'oyagala tuweereza amaanyi Tata lw'oyagala Mukama tuweereza amaanyi go Tata lw'oyagala Mukama wajja leetawo enjawulo munda muffe. Oyo Mukama atuuse aleetawo amaanyi munda muffe. N'amalaja yayamba batume n'amalaja wabeerawo enjawulo munda muffe. N'amalaja tukwaniriza tukukiriza leetawo enjawulo munda muffe. Omwoyo wa Mukama atuuse wabeerawo enjawulo munda muffe. N'amalaja oyo aleetawo enjawulo aleetawo enjawulo muwendalo aleetawo enjawulo anyirize aleetawo enjawulo oyo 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 aleetawo enjawulo wanirize aleetawo enjawulo aleetawo enjawulo muyite aleetawo enjawulo muyite aleetawo enjawulo muyite aleetawo enjawulo muyite aleetawo amaanyi muyite asambula amasiga muyite atwale ennaku eyo muyite atwale ennaku eyo muyite atwale ennaku eyo muyite asambule ennaku eyo muyite asambule amasiga gago muyite asambule amasiga gago muyite asambule amasiga gago muyite akuyambe nawe muyite akuyambe nawe muyite akuyambe lero muyite akuyambe lero muyite akuyambe lero muyite akuyambe lero jambo tuyambe jambo tuberemu jambo tujweze moyo mutuukirivu amaanyi ogaleete amaanyi ogaleete okuwona okuleete
Mwoyo mutuukirivu mutalema muyambi tukurize wedda jambo tuyambe mwoyo mutuukirivu ensoso zinyenye biteekwe bitwale emizimu emusamba mwoyo mutuukirivu obwava mutwale obusibe obutwale enjegero zikutule mwoyo mutuukirivu jambo tuyambe jambo tuberemo jambo tunyweze mwoyo mutuukirivu twakulise wedda mutalema muyambi tusabe wasuubiza mwoyo mutuukirivu ensoso zinyenye misambo gitwale bizibugetika gitwale mwoyo mutuukirivu emisimo gitwale jambo tuyambe jambo tuberemo mwoyo mutuukirivu jambo tuyambe jambo tuberemo jambo tuyambe mwoyo mutuukirivu tandika okwita amaanyi ga mwoyo mutuukirivu buli omu agakuyamba okwegayirira mugambe jambo mwoyo mutuukirivu onzijuse yogera ebigambo g'amajambo mwoyo mutuukirivu mwoyo wa Mukama tukwaniriza mu dakiika eno jangu otwambaze amaanyi mwoyo mutuukirivu nkwaniriza mu dakiika eno mwoyo wa Katonda tukudize teyo ekitiibwa mwoyo mutuukirivu jangu oke mu baana bo jangu oke mu baana bo jangu oke mu bo mu dakiika eno mwoyo wa Katonda yongera okutambula mu bo tambula mwoyo mutuukirivu tukwaniriza mu maanyi tukwaniriza mu maanyi tukwaniriza mu maanyi yogera ebigambo g'amajambo mwoyo mutuukirivu yogera ebigambo g'amajambo mwoyo mutuukirivu kwaniriza mwoyo wa Katonda aka ebigambo byeyogera w'oluganda g'amajambo mwoyo mutuukirivu jangu ok'amaanyi ag'okwegayirira jangu otwale kino mu bulamu bwange mwoyo mutuukirivu nkwaniriza kwaniriza mu ssala yange njagala kulya kubeera kwa Katonda mu nsi mu linnya kusomera Katonda omulamu mwoyo mutuukirivu tambula tambula mwoyo wa Mukama tambula mwoyo wa Kabaka bakaba tambula Yesu Kristo tambula mwoyo mutuukirivu tambula mu mitima gyabwe tambula mu ndowooza zaabwe tambula mu nfumo zaabwe tambula mu mikono gyabwe tambula mu dakiika eno kwaniriza mwoyo mutuukirivu kwaniriza amaanyi gaffe emisambo agyokye emisambo agyokye emizimu gyokye ebitenda gyokye mu dakiika eno mwoyo mutuukirivu kwaniriza mu kyolo ky'ekyaba Katonda kigere amaanyi gatambula Uganda amaanyi gatambula buli aliko emisimu mu dakiika eno gisirire omwoyo gw'omubi guli kuyagira bakumwana wa Katonda kyonna ekyakwamala kikute mu linnya lya Yesu amaanyi gatambula mwoyo mutuukirivu atambula mwoyo wa Katonda atambula akuggyako ennaku akuggyako ekisiraani akuggyako obusibe mu linnya kusoma lya Katonda omulamu tuwola amaanyi embeera eyakusiba emikono eyakusiba ebigere eyakusiba enowooza amaanyi gatambula saba naawe saba mu dakiika eno yambala amaanyi buli aliko obusibe bwonna mu dakiika eno amaanyi gavaayo ekyasiba obulamu bwo kibuta mu dakiika eno waliwo amaanyi agatambula buli aliko obusibe bwonna buguduke mu linnya lya Yesu amaanyi gatambula Mukama tambula mu bulamu bwabwe n'okutula buli maanyi gonna abanywanyi ba Katonda Mukama yongera okutambula emikono gyabwe tambula emitima gyabwe Mukama ebyasiba embeera wonna mu dakiika eno Mukama tambula sikulaba Uganda yambala amaanyi
Yabalamanyi, Mukama kutoba njegezona, ezirimu bulamu bwabwe, kutoba njegezona, ezirimu bulamu bwabwe, kutoba njegezona, ezirimu bulamu bwabwe, kutoba njegezona, ezirimu bulamu bwabwe. Ye, kyonna ekyakusiba kikuvaako, kikuvaako mukyala gwe, ekyakusiba kikuvaako, ekyasiba kivaayo kikutuka, ekyasiba emikono gyo, ekyasiba endowooza gyo, ekyasiba obulamu bwo. Bakumana wa Katonda, ebyakwata emikono gyo, ebyakwata entambula zo, ebyakwata ebyefuna byo, amaanyi gatambula mu dakiika eno, amaanyi gatambula mu dakiika eno. Yezu asisinkana obulamu bwo, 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 Yezu asisinkana obulamu bwo. Webale Mukama, webale Kabaka w'Abakabaka. Webale Mukama, tukwebaza. Webale omusumba omulungi. Saba tufukamireko wansi. Abooluganda tukyali mu kwegayirira. Mukama agenda okutambula mu bulamu bwaffe nga tugenda kumusaba obusaasizi bwe. Akyatambula mu bulamu bwaffe, waliwo byakyakola mu ffe. Ulwaffe Katonda waffe yayo omusaayi okusanya yaffe Eva Kristo Latwekanyo Atuloza moyo enaku zeala atuloza moyo enaku zeala. Mulinnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Tusayina amazzi ebyamatika mutima gwa Yezu Yesu obusasi bwaffe. Ayi omusaayi n'amazzi ebyamatika mutima gwa Yezu Yesu obusasi bwaffe. Ayi omusaayi n'amazzi ebyamatika mutima gwa Yezu Yesu obusasi bwaffe. Mukama twongera okujja gy'oli mu kaseera kano mu ssaala eno ey'obusaasizi. Oyongere okutusaasira nga aba St. Joseph Busunju Parish. Oyongere okutusaasira nga ffe abakristo abali wano mu maaso go. Otusaasire mu Uganda yonna. Otusaasire Mukama n'abo bali malwayo tubateeka mu busaasiro mu dakiika eno. Tuleeta Paapa waffe abepisikoopi, basaasadooti n'abanaddiini bonna n'abasomesa. Oyongere okutusaasira. Twongere okuwaayo bonna abali mu kkoma mu dakiika eno. Oyongere okubasaasira. N'abasobeddwa n'abalwadde ba kansa, abalwadde ba siriimu. Mukama n'abalina chronic diseases. Oyongere okubawonya mu dakiika eno. Musaawe eno ey'obusaasizi. Mirembe maali otudde ne mu Mukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yezu omwana ow'endayo ne wa mukisa.
Kitaffe ali mu ggulu erinnya lutiibwe obwakabaka bw'obujje by'oyagala bikole mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Nzikiriza Katonda Pata omwenzi wa buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yezu Kristo omwana ali omu yekka ye Mukama waffe, yamutuuka wa Mwoyo Omutuukirivu, n'azaala Bikira Maaliya, n'abonaabona ku mmeja Ponsiyo Piraato, n'akomerwa ku musaalaba, n'afa n'aziikibwa n'akka emagombe. Ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu, atudde ku bbugwe wa Katonda Pata omwenzi wa buli kantu, alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Okussa ekimu okw'abatuukirivu n'ekisonyiwo eky'ebibi n'okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Ayi Kitaffe ataggwaawo, buweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo n'obwakatonda bw'omwana wo omwagalwa ennyo, Mukama waffe era mulokozi waffe Yezu Kristo, okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'eby'ensi yonna. Twatuwa ekisa wamu n'ensi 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 yonna. Buweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo n'obwakatonda bw'omwana wo omwagalwa ennyo, Mukama waffe era mulokozi waffe Yezu Kristo, okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'eby'ensi yonna. Twatuwa ekisa wamu n'ensi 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 yonna. Tukuweereza omubiri n'omusaayi, obwakatonda bw'omwana wo omwagalwa ennyo, Mukama waffe era mulokozi waffe Yezu Kristo, okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'ensi yonna. Twatuwa ekisa wamu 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 n'ensi yonna.
Omwoyo n'owakatonda w'omwana w'omwanga w'ennyo Mukama waffe era omulokozi waffe Yesu Kristo okuddaabiriza olw'ebibi byaffe amen. Tukwatwe essaawa n'ensi yonna. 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 Tukuweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo n'owakatonda bw'omwana w'omwaka w'ennyo, Mukama waffe era omulokozi waffe Yesu Kristo okuddaabiriza olw'ebibi byaffe amen. Tukwatwe essaawa n'ensi yonna. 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 Tukwatwe essaawa omutuukirivu, ayi gw'atagwa omutuukirivu. Tukwatwe essaawa otusaasireyo n'ensi yonna. Ayi gw'atagwa omutuukirivu, tukwatwe essaawa otusaasireyo n'ensi yonna. Kwensigala. Nyala Patiri nerya mwana era mwoyo mutuukirivu. Amiina. Alina amaani, alina amaani, alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Teekamu amaanyi owulira nayo ky'oyimba. Alina amaani, alina amaani, alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Alina amaani, alina amaani, alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Alina amaani, alina amaani, alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Alina amaani, alina amaani, alina amaani ebiro byonna. Alina amaani, alina amaani, alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Alina amaani, alina amaani, Alina amaani, alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. alina amaani, Alina alina amaani, alina amaani, alina amaani alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Alina amaani, Alina amaani, alina amaani, alina amaani, alina amaani. alina amaani Yesu waffe ebiro byonna. Tumubukire, tumubukire, tumubukire.
musanyire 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 alina maanyi Yesu waffe obudde bwonna
tulimulaba masa masa. Tulimulaba masa masa Katonda waffe. Tulimulaba Yesu waffe. Bannange tulimulaba masa masa. Tulimulaba masa masa oyo. Tulimulaba masa masa Katonda waffe. Tulimulaba masa masa. Tulimulaba masa masa. Tulimulaba masa masa. Chimua Satani. Sikulaba. Sikulaba. Era sinde wamanya. Edogo letikani simu. Emizimu gisimu ejana nawe. Oba letikani simu ebisimu. Obutasimu bawa simu esimu. Okufana mukyali bako simu. Obutazaala simu. Chimua. Asobola Yesu asobola. Era Essaala. Asobola Mukama asobola. Era Essaala. Asobola. Muwendalo yasobola. Era Essaala. Asobola. Tewali asobola. Era Essaala. Asobola. Watitiwa Yesu asobola nnyo. Era Essaala. Asobola. Abasawo asobola. Era Essaala. Asobola. Amalebe g'ekika asobola. Era Essaala. Asobola. Abaleta omusajja asobola. Era Essaala. Asobola. Abandi ebyakusiba obedda bisobola. Era Essaala. Asobola. Asobola nnyo. Era Essaala. Abandi bemitendeeza asobola nnyo. Era Essaala. Asobola. Asobola Yesu. Era asobola Yesu. Asobola Mukama. Era Yesu asobola Kabaka. Era asobola Mukama. Nange asobola Yesu. Era Mukama asobola Yesu. Asobola Yesu asobola. Era Essaala. Era amalala abisobola. Era Essaala. Asobola. Ekaso yamusobola. Era Essaala. Asobola. Ne aluseza asobola nnyo. Era Essaala. Asobola. N'ennyumba eyo agizimba Yesu. Era Essaala. Asobola. Abange bemutende Yesu asobola nnyo. Era Essaala. Asobola. Amanyi Yesu asobola. Era Essaala. Asobola. Asobola Yesu. Era asobola Mukama. Era oyo asobola Kabaka. Era kugambye asobola Yesu. Era kugambye asobola Mukama. Era asobola Kabaka. Era kiyinza kunoonya agaba ebirungi n'ebiramaawo Katonda wange. Ebirungi. Abantu b'omuwendo agaba ebirungi tojja kuviiramu olangirira. Agaba ebirungi. Siyinza kunoonya atuuse obulamu n'eviiramu kiganye nange. Siyinza kunoonya agaba obufumbo nefa bulungi.
kiganye nedda sinza kumanya mugagga Yesu nenfa bwavu kiganye nedda sinza kunoonya gabana emirimu nenfa bwavu kiganye nedda ebirungi sinza kunoonya gaba ebirungi neviiramu enyumba yange nagizimba sibiiramawo omulwadde ngenda kuwona sibiiramawo tandika okulangira kyogera Mukama akukole kuba mu ngalo nga bw'olangira nti Mukama njagala kino situla Essaala nga bw'olangira buli mukristo ali wano situla Essaala ng'ogaba Mukama saagala kuviiramu naze okunoonya kino olwaleero Mukama taasa ennyamba ekidde Mukama yogera Essaala y'Oluganda yogera n'akamooko naye Mukama leero sibiiramu awo Mukama buno obulwadde mukoye Mukama buno obulwadde mukoye Mukama obwavu mukoye Mukama akoye okubonaabona yogera Essaala y'Oluganda yogera Essaala y'Omukristu yogera Essaala y'omudakiika eno yogera Essaala y'enaawe omukusaaga gamba Mukama aponya yogera Mukama olwaleero tutaase saba tuyambe tuzze mu maaso go tutaase Mukama kola eby'amaanyi mu bulamu bwaffe Mukama baako omukyala gwowonya Mukama baako omwami gwowonya kabaka w'abakabaka baako gw'otaasa obwavu Mukama baako gw'otaasa okusula obubi Mukama mu linnya kusoma n'Akatonda omulamu tulangirira eby'amaanyi n'ebyamagero Mukama tulangirira eby'amaanyi n'ebyamagero kabaka w'abakabaka baako ekyokola Katonda wa Isirayiri baako gw'okutwaka ekikoligo ky'obwavu baako gw'okutwaka ekikoligo ky'obwavu baako gwowonya okupangisa Mukama baako gwowonya obutakola Mukama abeere ng'akola Mukama baako gwowonya okutuula ewaka mu linnya kusoma n'Akatonda omulamu olwo gwe batwalira ebintu bye Mukama mutaase mu ddakiika eno Yesu ali wano kw'olutaali baako omukyala gwetaasa baako omuvubuka gwetaasa baako omukadde gwetaasa mu linnya Yesu kusoma n'Akatonda omulamu bonna abaliko emisimu egibakozesa ekiro ng'abasajja mu ddakiika eno ekyo ekintu kibaamukako abaliko emisimu egibakozesa ng'abasajja nkusabira mu ddakiika eno kikutewe mu linnya Yesu kusoma n'Akatonda omulamu kikwamukeko ekikolwa ky'obwavu kikuveeko ekikolwa ky'okufiirizibwa kikuveeko mu linnya Yesu kusoma n'Akatonda omulamu Mukama nangirira ng'omuweerezaawo baako ekyekolera abantu bano Mukama wabeera ekyamaga ekyoleka mu bulamu bwabwe Mukama baako ekyekyusa mu bulamu bwabwe mu ddakiika eno mu linnya Yesu kusoma n'Akatonda omulamu nangirira ekisa Mukama abaalumbibwa Mukama ebuzimu abaalumbibwa Mukama ebusamba abaalumbibwa Mukama baako gw'ojjayo mu kinnya Mukama baako gwowonya mu ddakiika eno mu linnya Yesu kusoma n'Akatonda omulamu sibawulira abooluganda sibawulira saba Mukama mugambe Mukama kino kintaase Mukama kino kinzigyeko Mukama kino kinzigyeko nzija mu bwavu Mukama nzija mu busibe Mukama nzija mu kufiirizibwa nzija mu ddogolino Mukama nzija mu busibe buno Mukama mu linnya Yesu kusoma n'Akatonda omulamu Mukama tukwegayiridde Mukama baako gw'otaasa mu ddakiika eno baako gw'olaga ekisa kyo Mukama baako gw'olaga amaanyi ge Mukama baako gw'olaga amaanyi ge Mukama ekereziya yaffe eno Mukama ey'ebusungu giraga amaanyi ge Mukama gijje Mukama eri Mukama leke efuna abagiyamba Mukama
leka sente zijje kabaka w'abakabaka baako omukyala gw'oyamba mu dakiika eno baako omwami gw'oyamba mu dakiika eno baako omukyala gw'otaasa baako omukadde gw'otaasa Mukama ajjudde ebizibu n'ennaku Mukama muggyeko ennaku n'ebizibu baako omuvubuka gw'otaasa baako omuvubuka gw'otaasa mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Mukama nkwegayiridde baako gw'otaasa mu dakiika eno nkwegayiridde Mukama baako gw'owonya mu dakiika eno nkwegayiridde ssebo baako gw'osumulula Mukama nkwegayiridde baako gw'owonya Mukama baako gw'owonya kabaka w'abakabaka baako gw'owonya obujulizi Mukama nkwegayiridde Mukama taasa eggwanga lyo Mukama taasa Uganda Mukama ne Uganda tuliteeka mikono gyo Mukama tutaase Mukama nekeeza tuliteeka mikono gyo Mukama tutaase Mukama ne bafadde tubateeka mikono gyo bwana mukulu tumuteeka mikono gyo Mukama Chuleti tumuteeka mikono gyo Mukama bulenda tumuteeka mikono gyo Mukama abakozi bonna tubateeka mikono gyo Mukama essomero lyaffe tuliteeka mikono gyo Mukama abakristu desa parishes Mukama tuliteeka mikono gyo bakogoonye eddogo bakogoonye eddogo bakogoonye obusibe bakogoonye obwavu bakogootaasa mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Mukama nambira mu dakiika eno Mukama buli awulira eddoboozi lino Mukama obeerewo amaanyi agamutomera obeerewo amaanyi agamutomera obeerewo amaanyi agamutaasa obeerewo amaanyi agamutomera obeerewo amaanyi agamutaasa obeerewo amaanyi agamutomera mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu amaanyi go gatambule ssebo amaanyi go gatambule ssebo waliwaneko olutali Mukama amaanyi go gatambule amaanyi go gatambule amaanyi go gatambule ekisa kyo kitambule amaanyi go gatambule ekisa kyo kitambule tambule Mukama ab'Uganda sirikira mukko zibiriza amaaso go w'Oluganda oyanjuluza emikono gyo nkusabireko zibiriza amaaso go w'Oluganda bwe nkugamba okuzibiriza amaaso mba nkuwonya bingi amaaso g'omutima go gube nga gutunuulidde Yesu kuba amaanyi gatambula eddakiika eno buli aliko omwoyo omubi kati guveeyo ndagira mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu aliko olubale w'ekika ebyakusiba biveeyo mu linnya lya Yesu omuliro gwokye mu ddakiika eno Yesu omuliro gwokye mu ddakiika eno buli aliko amaanyi g'ekika bayo Yesu akulagira bayo waliwo abawulira omuliro mu kifuba amaanyi gatambula mu ddakiika eno Yesu akusisinkana byonna ebyakwata ekifuba kyo ebyo gikulondoola okuva mu famire y'ewammwe okuva ebukojja okuva mu kika ky'ewammwe bijja bikulondoola kati omuliro buli aliko omusibe ogubadde gumulondoola muliro walioka aliko obusibe bakusiba ebigere n'emikono buli kyokola kyonna teweyongera mu maaso kati amaanyi gatambula ku mikono egyo waliwo amaanyi agatambula ku mikono egyo waliwo amaanyi agatambula ku mikono egyo waliwo amaanyi agatambula ku mikono egyo kino kye basiba ku mikono egyo amaanyi gatambula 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 kyonna kye basiba ku mikono ekyo kivaayo mu linnya lya Yesu Mukama tambula ku bantu b'Omukama tambula ng'obalaga ekisa kyo tambula ng'obasumulula tambula gw'oyozawo n'okw'olutaali tambula mu mikono gyabwe waliwo abafuna sente nga ziyita bwisi mu ngalo buli kyofuna kiyita bwisi mu ngalo buli kyokwatako kifiirizibwa amaanyi kati gatambula owooluganda ebusa okukkiriza kwo kubanga Yesu waliwo n'okw'olutaali Yesu waliko olutaali waliwo gwe basiba ebigere totambula tova mu kifo buli kyokola tekitambula ebigere nga babisiba
omuliro ku bigere ebyo, omuliro ku bigere ebyo, ne wagenda mu kibuga n'okola wavaayo bw'otyo. Kati mu ddakiika eno amaanyi gatambula ku bigere ebyo, ettaka lye bakuyoola, eddogero lye basala ku bigere livaayo. Mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, livaayo. Mukama waali, Mukama tambula, tambula osinkane abaana bo, tambula kabaka w'abakabaka. Waliwo asabira omwana we, omwana bamusiba, byakola tebitegeerekeka. Amaanyi gatambula eri omwana wo, amaanyi gatambula eri omwana wo mu ddakiika eno w'oluganda. Eddakiika eno togizanyisa. Katonda akusumulula, Katonda asumulula buli asabira omwana we ne bana kye baamukola. Mu ddakiika eno kiva ku mwana we, ekyo kyonna kye baamuloga kiva ku mwana wo. Ku mwana wa Katonda mubeeko. Sitaani vaayo. Teweegumye sitaani wonna w'oli, teweegumye sitaani wonna w'oli, teweegumya. Waliwo akacankano mu nnyumba ya sitaani. Ennyumba ya sitaani ekutte omuliro kati, ekutte omuliro. Yesu ayokya buli mbeera zonna, Yesu ayokya buli mbeera zonna. Waliwo ekintu ekibadde kikutambula mu lubuto kiringa musota, kiringa musota. Obadde okiyita nakigala nga kiringa musota. Kyenyoola, kibadde kyenyoola mu lubuto, kibadde kyenyoola mu lubuto. Mu ddakiika eno ekyo kyonna kibadde kyenyoola mu lubuto kife, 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 kife. Mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, kyonna ekibadde kitambula mu lubuto kiringa musota kyenyoola kife, kife. Wobeera owulira ng'emmindi ewunya, bakufuuyira emmindi buli kaseera, bakufuuyira emmindi buli kaseera, bakulisa ebijjuliro. Amaanyi gakutomera, amaanyi gakutomera. Sitaani wanawo teweegumya, amaanyi gakutomera. Yenna gwewafuuyira emmindi, amaanyi gakutomera. Ekyo kyonna kyakwata obulamu bwo, kyakwata obulamu bwo, kivaayo. Oyo sitaani teweegumya, teweegumya. Amaanyi gakutomera. Yesu tambula, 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 Yesu tambula. Waliwo ebikutambula mu mutwe, nakati obiwulira, nakati obiwulira, bikutambula mu mutwe. Bivaayo, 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 bivaayo. Oluganda genda maaso okwegulira Yesu, wegulire Yesu. Yesu akukoleko omulimu, Yesu akukoleko omulimu. Sitaani teweegumya wonna w'oli. Vaayo, sitaani wonna w'oli teweegumya. Vaayo, vaayo. Omuliro gwaka, omuliro gwaka, omuliro gwaka, omuliro gwaka. Ekyo kikusiba mu lubuto. Waliwo ebimu ebibakozesa ekiro, bibakozesa ekiro. Ekyo nekibala kikukozesa ekiro. Kiveeyo, kiveeyo. Sitaani vaayo, totulwisa. Vaayo mu linnya Yesu. Vaayo, vaayo. Mukama tambula, tambula Mukama, tambula, tambula Mukama. Oluganda gulawo omutima gwo, gulawo omutima gwo, gulawo omutima gwo oluganda. Yesu ayagala kukuwonya olwala, Yesu ayagala kukuwonya olwala. Eddogolo nalyo bakusiba olw'oluganda weeweeyo. Waliwo ky'oweetaagala okuvayo naye okizibikiriza. Kitte, sitaani muswazi ekavaayo. Mpulira Yesu ali wano, mpulira Yesu ali wano. Bw'emmeeme yange oluyimba, mpulira Yesu ali wano.
Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Bw'emmeeme yange yitoluyinza. Mpulira Yesu ali wano. Yesu wali olukanda. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Bw'emmeeme yange yitoluyinza. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Bw'emmeeme yange yitoluyinza. Mpulira Yesu ali wano. Yewabera watukuvu. Yewabera waliwo ekisa. Yewabera waliwo okuwonyezebwa. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu. Mpulira Yesu ali wano. Yesu mpulira Yesu. Yesu oyo mpulire. Yesu oyo mpulire. Oyo yitoluyinza. Yesu oyo. Mpulira Yesu ali wano. Kangwe mu mikono gy'Omukama. Kangwe mu mikono gya Yesu. Bena tuyimbe kwa mikono gy'Omukama. Kangwe kwa mikono gya Yesu oyo. Kangwe ebale byakusiba bikuke. Kangwe mu mikono gy'Omukama. Kangwe mu mikono gy'Okabaka. Kangwe mu mikono gya Sumulula. Kangwe mu mikono gy'Olero. Kangwe mu mikono gy'Omukama. Omuyango gwa mikono gya Yesu. Mu mikono gy'Olero. Abanda be bangi bagikuddemu bajulira. Kangwe olwayo gwamu olero. Kangwe nange mu mikono gy'Omukama. Katonda wange abaana bange mbatadde mu mikono gy'Omukama. Kangwe omutima gwange ngutadde mu mikono gy'Omukama. Kangwe ennaku yange ngitadde mu mikono gy'Omukama. Kangwe kangwe nange mu mikono gy'Omukama. Kangwe kangwe nange mu mikono gy'Omukama. Kangwe nange twakola. Kangwe
Kama tossa mikono gyo yongera okubeera naffe kabaka w'abakabaka. Baako byokola Mukama mu bulamu bw'abaana bo. Bafuula obujulizi kabaka w'abakabaka. Obujulizi bw'abo abantu babatunula ne bagamba ddala Mukama w'oyo akola. Mukama bateekako akabonero ko obaawule Mukama. Mu budde buno Mukama bw'ekisiibo baako ky'obakolera kabaka w'abakabaka. Obasumule Mukama, sangula ennaku yaabwe. Abalina ennaku sangula ennaku yaabwe kabaka w'abakabaka. Awe essanyu kabaka w'abakabaka. Yimusa obulamu bwabwe Katonda wa Isirayiri. Kwebaza Mukama kubanga oludde Essaala yange. Kwebaza kubanga olw'ebyamagero by'ogenda okubakolera. Waliwo ogenda okujja mu busibe. Waliwo ogenda okujja mu mizigo. Waliwo ogenda okujja mu kupangisa. Waliwo Mukama b'ogenda okujja ewaka bafumbirwe. Waliwo Mukama b'ogenda okujja obutakola bakole. Waliwo Mukama b'ogenda okussa bizinesi zaabwe. Kwebaza Mukama, kutendereza kubanga bwe tusaba owulira. Byonna tubisabye ne tubyebaza mu Kristo Yesu Mukama waffe. Kama mukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Mukube engalo ez'amaanyi. Engalo ez'amaanyi. Amiina. Tulako